Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less. Senda yafulumizza omwana mulenzi omuzaale n'amulaga mu kidaala. Kalulu ako kowulira kaniriza omulangira ati mwanyinaze mukwane kukifuba mpola mpola omutuuze ate oba azaaliddwa leero bange wulire essanyu kakati gwe omutaka mabibi byako eyimirire Watu omukyalo omulungi omuwanvu yaleetebwa ng'akoona dansi. Mulangira Yesu yebazibwe. Mulangira Mukama mulungi. Kiseera kyonna Mukama mulungi era zembeera ze. Kimala kakati ekintu ekyo kakati esebo taata oyina abasabbe abapuuta b'omulembe Ate era nga gy'alaga bamwagala bamuwadde ekimuli n'obugambo obuwoomu. Ekimuli kireetebwa olw'ensonga babeera bakiwa oyo gwe babeera bazze okukima mu maka gano emirimu akaseera kano.
waluwa lwe lukyayi ewamulamu tewajjika tafumba nakakyayi n'oyo muwe senga abalamu ebakwagala mu ntandikwa mpaka ku nkomerero naye abo mbamanyi bajja kumwagala nono muwe mulenzi tojja bajja kukiikirira kateregga era nga we tuze ffenna tukukakasa nti tukwaniriza mu kika kyaffe ekyabalangira n'abambejja lire essanyu otyo mwekwase Aisha naye sebo taata abwedda neebuuza lwaki omulenzi ono ekimuli ekyo yakireetedde omwo ono omusajja muyivu era emirimu gyagikolera Makerere University Embyo obuyimba obw'enjawulo bamuyiridde ssente. Mwana okankoledde. Amina mama kibadde kisa kya Katonda. Nsaani eyalibadde na bino essanyu lino lyonna. Amina. Ebale nnyo ebalire ddala obutanswaza. Amina mama. Byenkubuulirira n'obikwata. Ebale nnyo. Wasiika kumugamba biki mama? Nasiika kumugamba obugumiikiriza n'ekirala tabanga kupapira bigambo n'ekirala abe ng'atya nnyo bbaawe ate n'ekirala abe ng'atya eddiini mu bufumbo bwe bubaamu eddiini buwangala. Nze ndi mukristaayo naye ye atansinzizzaako okulaba Katonda. Kaakati awo nimusabira abeere bulungi mu bufumbo bwe. Mami omwana olinake wamunazaayo. Olinake wamunazaayo. Namunaaza kyogero kyokka nga naakamuzaala. Kyogero wateekangamu ki? Teekangamu olweza n'obulagalalagala obulalalala bwe butyo. Omwamikisa just. Obuunikisa abeere bulungi n'ebyennoga bye bwentyo. Olweza lwanoga. Kanoga. Omwana kyakoze. Kyekyo. Yanzanya.
nange neyanziza nnyo nnyabo. Mukwano tuva ku Delta TV tukole. Mami agambye omwana yamunaza kyogero. Nawe omunaza ekyogero. Kati gende mu kidaala nkwagala nnyo. Jayo science wo baby science nge science. Njagala okkirize science nge. Njagala nyanjule balance nge. Awana nsikirize science nge. Kubeera ng'oli mu kulaba Delta TV tukole nkwagala nnyo omugole waffe yakava mu kidaala bannanga akyali fresh from the kidaala anyumye nnyo ayambadde kakala kakamu kamugendeddeko ava kulaba lulenzi lwe ekidaala kyonna obwedda kitunuuliddeyo kulekayo mu kidaala. Buddeyo Shanta. Wabadde watya? Wabadde walungi nnyo nnyo nnyo. Kiki ky'olabye mu kidaala? Essanyu. Ani gw'osinga okujjukira gw'olabye mu kidaala? Omwami wange Mulangira. Bannanga abadde atya? Bannanga anyumye. Naye gwamusinze gwasinze. Era nze nina osinga. Abakyala ffe tulina osinga. Kituufu. Okikoze etya mugole? Abadde Katonda. Amiina. Bambi. Omwami maze naye ebbanga ki? Emyaka 24. Okikakasa. Kufumba. Amiina. Ki ekikuwangaza ng'ofumba ate nomala n'otuuka ne ku kino? Okkiriza Katonda. Okkiriza Katonda buli kimu kisoboka. Mubeera mu Katonda buli mbeera yonna ebeera eyingirawo nga Katonda waali nga mulina okukkiriza buli kimu kisoboka. Buli kimu kisoboka. Gw'omukwata otya nga gwe omukyala? Kiya bana era mukwata nga Mulangira. Abalangira babakwata batya? Bulungi nnyo. Mpola. Mpola mpola. Akoma weewaka. Nga mukulisaayo. Mugamba otya? Mulangira. Wangi. Kulikayo. Bane ng'omukulisaayo bulungi. Mwana gwe ne bwe bakwanjudde. Weebale nnyo mukwano abawala oba w'amagezi ki nabo bakituukeko? Abawala abagezi gembawa bagumiikirize ate babeere n'okukkiriza mu Katonda nti buli kimu kisoboka mu linnya erya Yesu. Amiina. Amiina. Mulina abaana bameka? Tulina abaana 3. Okay. Yakujja ludda wayajeena wali okyabeere ne weyakufunira? Nedda. Nali Kabanyola Ogayaza. Ewaani? Ewa Ssenga Kyala Kamiyati Najjuma. Ewa Ssenga wali ogenze kukolayo ki? Gye nali mbeera bwe yali antandika yaŋŋamba Kiwabula Aisha mpulira nkwagala nnyo n'omutima gwange gwonna. Wagaana wakkiririzaawo walowooza ki mu kaseera ako? Nasooka neŋŋaana. Naye ng'ogaana ebyaddala oba nga weeganyaganya? Nga neeganyaganya. Nkitegeera. Biki by'omuyizeemu naawe omwami wo? Omwami wange kyemuyizeemu mugumiikiriza ate atya Katonda buli kintu kyonna akitwalira mu Katonda. Oyagala omuweereza? Akayimba kenjagala omuyimbiramu. Akayimba ako kaliyo nabeera nalabanga mami ne ddadi bwe beeyisanga ako. Alitwala. Keeko.
kale mukwano webaze ku bantu tukuleke. Nebaza okusookera ddala nebaza Katonda atutuusizza kukula lino erya leero. Ne nebaza Bishop Sumba James Kakande ne mukyala we babadde kimu kya 10 mu maka gaffe. Nenzirako okwebaza omwami wange Mulangira omuyito oba waliyo eddala era muyite muula enyamu Kimulangira wabula nkwagala mugambe nkomawo ate otya ku luno nga ndi wakabi kale ddiya kale banaye omugole mumuwubireko bannaaye agambye mundabye nange mundabye wakawaali tebankuzaakuza. Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less.